Akakiiko k'eddembe ly'obuntu ka Uganda Human Rights Commission kavuddeyo n'alipoota erambika obulungi embeera y'abantu n'ebyobufuzi bwe bitambudde bukya biseera bya kabbinkano ka byabufuzi okutandika mu biseera ebyakamyufu bwe bibadde. Alipoota eno eraga ebikolwa eby'enjawulo ebifumbekedde mu kunoonya akalulu nga muno mulimu okulwanagana mu bannabyabufuzi ab'ebibiina eby'enjawulo wamu n'abeesimbyewo okuvuganya ku mitendera egy'enjawulo. Bano gye buvuddeko beevumba akafubo n'ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo ne beetegereza bwe beetegese mu kulonda okubindabinda. Tugenda tulaba tufuna amawulire abantu baffe abali mu field bafuna amawulire okulaba biki ebibaddewo ebikwatagana n'okulonda ne babituweereza ate ffe ne tukola response. Bwaba nga waliwo ekyetaagisa oba okugamba kitongole gundi ne tuba nga tukikolako. Akakiiko kano kaakola okunoonyereza wamu n'okulondoola ebyokulonda mu bifo ebironderwamu 1384 nga wano abalonzi we bakeberera enkalala mu ggwanga lyonna nga zino ze constituency eziwaddala 78 mu disitulikiti 50 eza Uganda. Omwaka 2011 gwali gwakasandaali na ffujjo bw'ogerageranya akalulu k'omulundi guno ak'omwaka 2016. Wabula akakiiko kagamba nti abaali mu nteekateeka y'okutimba enkalala z'abalonzi baasanga akaseera akazibu olw'abantu abangi obutabeera na bwagazi na kujjumbira mu nteekateeka ey'okkebera enkalala zaabwe. Gamba abantu baffe baagenda okulaba engeri gye balondamu ne basanganga emirundi mingi egisinga ebintu byagenda bulungi. Twamonitoringa update ne display register mu bitundu bingi at least district ataano mwe twagenda twasanga nga display register zaaliyo abakozi ba electoral commission baaliyo naye ne tulaba ng'abantu baffe abakubi b'obululu tebafaayo kugenda kkebera era maybe tuyinza okukozesa omukisa guno okukubiriza abantu ekisooka bagende buli omu alabe w'anaakubira akalulu kuba oyinza okusanga ssente emu ng'erimu polling stations 10. Akakiiko kakkaatirizza obukulu bwa poliisi omuli okukuuma abantu n'ebyabwe obutebenkevu ebyokwerinda by'eggwanga wamu ne basaba poliisi eveeyo ennyonnyole ku nsonga y'ekiwayi kyayo ekyaba crime preventers. Tugambye nti police act ekkiriza abapoliisi okuteekawo ba crime preventers ojjukira bwe nnali nga nkyali chairman e Kawempe bino twali tubikola naye olw'okuba kireese controversy kireese oba mu Luganda kyedandise akabugumu mu bantu ketuba twaga parliament nejja ekola etteeka erirambulukufu kubanga mulimu ebintu tetuyita accountability obuvunaanyizibwa ani ali avunaanibwa singa crime prevent akola ekintu poliisi local government ebyonna bibe nga birambikibwaki bulungi. Ssentebe w'akakiiko kano akubiriza poliisi okuwa bannamawulire ekitiibwa eky'ensuso ekibagwanira ko n'okwewala okwenyigira mu byobufuzi ebyawulayawula mu bantu kw'ossa kozesa olulimi olukambwe n'okutabangula emirembe. Akakiiko kagenda mu maaso n'okubiriza abantu okwetaba mu kulonda okw'emirembe era nti tewali kibiina kya byabufuzi kirina kuddukusa lwonna kulangira muntu yenna okujjako akakiiko k'ebyokulonda olwo kino kisobozese okubukaza demokulasiya mu kulonda. Kibuvunaanyizibwa waffe okumanya okuba kugamba nti ani asi tetutunuulira ddembe kyokola nga tugenda ne mu bibiina naye netwagenda ne tutunuulira mulonze mutya mweyisa mutya kuba ebyo byonna byonna bwe tunaaba tukola ripooti byonna bigatta okubanga okulonda ku compliance n'eddembe ly'obuntu. Bano bongedde okuvumirira bannabyabufuzi ko n'ebibiina by'ebyobufuzi eby'enjawulo ebikozesa ebirango ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo ebigenze maaso n'okwewanisa emitima gy'abantu omuli okukozesa obuwanga bw'abaafa. Tujja kukitwala n'ebekikwatako naye ekirungi ekyansanyusiza nalabye ab'eRuweero bo bennyini bakyogeddeko naye naffe tujja kwogerako n'abo abekikwatako kyabanga bino nga naffe bitukanga nga bwe naffe tulina aveni kubanga ffe tusobola okutuukirira buli muntu kubanga we are national human rights institution era tebatugaananga bbalaba. Okufefetta akalulu k'omulundi guno okusinziira ku kunoonyereza okukoleddwa akakiiko k'ebyeddembe ly'obuntu kulaga nti omulundi guno ebyobufuzi bibadde yaddeko bw'ogerageranya n'okulonda okwaliwo mu mwaka 2011. Abantu abawerera ddala 38 be baakabuzibwawo ko n'abandi obutamanyibwa ku mayitire gaabwe naye yali akulira ebyokwerinda mu kisinde kya Gofward Christopher Ine wabula ng'akakiiko k'ebyokulonda tekannavaayo ku muntu yenna bwe kayinza kugamba nti akwatibwako ku bikolwa by'effujjo bino.